Oruvanyuma wa prosesi esoka okoma Allah tekera we byokurabirako nakati bitusana okujukirirako gwe omulaufu kitegere kubo izo kwemuza kyali kitya eriye bitonde bingi ebitambula nebitatambula nenga byo bikulira mutaka twale chokulabirako ekyo butiko bututunuka kuvawa. If you are doubting, nti omuntu si kituufu nti yatondebwa nga ava mu ttaka akatiko kavaawa. Numerous examples omuntu z'olina ebyokulabirako makula bingi biyitirivu ebikakasa nti ddala system eyo yaliwo mpaka gwe naawe omuntu n'otuuka okukwata empeke n'ogisuula mu ttaka n'ogibikkako ettaka n'emera n'efuuka ekintu ekirala. Ensigo ze musimba ez'ebyokulya byammwe kasooli binyeebwa muceere bulo muwemba n'ebirala ebifaana bwe bityo muddire empeke ne muteeka mu ttaka ne muzaako ettaka practically empeke eyo ogiziika mu ttaka kati oba obuusabuusa science ow'okuba nti mu kusooka omuntu yatutunukanga mu ttaka tunuulira ekimera ekyo ky'otaddemu science agenda okukiggyayo ogenda okulaba naawe ng'olina n'essuubi nti empeke gyetaddeyo egenda kumeruka era n'emeruka ng'efuuse kitonde ekirala okukakana nga empeke gy'osudde mu ttaka evuddemu ekimera ne kibeera ekitonde ekirala gamba omusooli eventually ogenda okulaba nga kuvuddeko omunwe gwa kasooli n'empeke eri ng'ekomyewo oba osimbye ensigo ya muti n'ogiteeka mu ttaka gwe woofa ne bakuteeka mu ttaka oba ofudde todda naye ate ensigo ogiteeka mu ttaka n'ekomawo. Ani alina control ku sayansi oyo amezesa eyo ensigo oba empeke gy'otadde mu ttaka? Fe abalimi tusiiba tuwanagana na muddo. Omaze okusimba ekikyogwe ky'otaddemu omuddo ku lwagwo ogutasimbiddwa ne gumera guvwawa. That process is still there for those with wisdom to understand. Balina amagezi bakitegeere nti Allah bw'agamba nti bada'a khalqa al-insan min twin, yatandikira entonda y'omuntu nga process eri mu ttaka nti ddala kituufu. Waliwo n'ebitonde ebirala ebitambula nga process yaayo ebeera mu ttaka. Gamba omuntu second generation creation mutonda kati eriwo akulira mu human embryo akulira mu nabaana naye ate tulina ebitonde ebirala bye tumanyi nga byo bibiika mu ttaka. Ng'emisota, enfudu, eminya, ebyo ebitonde by'okubiika kwabyo eggi libiteeka mu ttaka. Ettaka ne likola nga ye nabaana akulaakulanya eggi eryo purosesi eyo era ekiseera bwe kituuka ogenda okulaba ng'eribadde eggi liziikiddwa mu ttaka nga muvaamu obusota obuto nga buvaamu lyabise ng'obusota obuto buvaamu obufudu nga buvaamu
obunyanga buvamu nebirala bingi. Allah natakomao gomuntu okutegeeza process ya Mukama Katonda nti yaamaanyi nakutekerawo nebitonde ebirala nti byowe bibiika amagi bigamaamira ng'ebinyonyi. Iti development tebeera munda wa kisolo ekyo wa kinyonyi ekyo wabula ebeera mu gi ejeryo libeera ku nguru ekinyonyi neki limamira nga kikozesa amaanyi ebbugumu lyakyo mpaka ekiseera we kituuka ng'ebbugumu eryo limaze okukuza ekyo ekiri mu gi nekivaamu. Omuntu asobodde okukoppa sisitimu eyo n'akuliyetinga ne incubators nti naye asobola okugattaganya kugattagasi kino nakiri n'akigatta n'ateeka mu laboratory process ya creation negenda mu maaso. Bino bye muwulira nti n'ensigo ez'ebimera byokulya ebyenjawulo omuceere biki ne bibeera nga byebayita hybrid nti nga omuntu process gy'akola mu laboratory sigamba nti alina amaanyi agazaaza sisitimu bweri agatta bugasi kino nakino n'akyeka wamu process n'etambula. Allah n'akulaga nti iyo sisitimu yagiteekawo era omuntu n'asigala ng'akyabuusabuusa nti ooli awo eriyo teriiyo Katonda nti buli kimu kyekolako kyokka. Such a process sisitimu efaanana bwetyo esaana kubanga mabega waayo eriyo omutonzi omugezi alina plan alina blueprint eya buli kintu ngeri gye kibeera processed.